Nyinza kuyambibwa ntya singa mba nnina obutakkaanya ne mukama wange? Nyinza kuddukira wa? Nyinza kuloopa ntya mu buyinza? Mukama wange yasigaza passport yange, mukama wange yanteramu abiscondi naye nga abiscondi si ntuufu, mukama wange yanteeka mu overstay, natuuka ekiseera bagambye okunkolera employment visa, tetufuna misaala gyaffe mu budde. Ebyo byonna n'ebirazibu ebirala bingi nnyo osobola okubeera nga weekubira omulanga mu gavumenti ya UAE. Gavumenti yateekawo emikutu mw'oyinza okuyita okusobola okubeera ng'osaba okuyambibwa mu buyinza bw'oba ng'olina obuzibu ne mukama wo, era egyo emikutu zenzize okunnyonnyola olwaleero. Mugamba mutya, kansubire nti muli bulungi. Bw'obeera ng'oli mupya subscribinga ku channel yaffe eno ojja kutegeera ebintu bingi nnyo wano mu UAE. Abantu bangi bamanyi nti mukama wo bw'abeera mu loko talina kyayinza kukolebwa. Njagala okubategeeza gavumenti ya UAE efaayo nnyo ku ddembe ly'abakozi, era ebiseera ebisinga basobola okubeera nga bagonjoola omusango singa oba oguloopi mu bbanga eritali ddene. Gavumenti ya Abudhabi yateekawo nekye bayita mobile labor court. Eno kooti namba naye ng'eba etambula butambuzi, esobola okugonjoola emisango mu ddakiika ku ddakiika. Bw'obanga oloopye omusango wano mu UAE n'omanya emikutu emituufu gy'oyinza okuyitamu, kisobola okutwalira akabanga katini nnyo okubeera nga omusango gwe ogukolebbwako ate nga tosipendinze na kikumi kyonna. Naye ebiseera ebisinga abaana mubeereyo n'ofuna obuzibu ku mulimu naye nga tomanyiwa wakuddukira. Olwaleero ngenda kubanyonnyola emikutu mw'olina okuyita okusobola okubeera nga weekubira omulanga, naye bino wammanga weetaaga obimanyi. Tokkirizibwa kukolera muntu yenna singa oba nga olina omusango ne mukama wo mukko. Olina okuapulayinga ku kye bayita temporary work permit, ekukkiriza okukolera omuntu okumala akabanga ka myezi 6. Singa okolera omuntu mukama wo n'akitegeera ng'ate wamuloopa, ebiseera ebisinga ayinza okukikozesa mu kooti ekibeera nga kikuletera. Ekirala olina okumanya nti beera mwetegefu okufiirwa omulimu ogwo singa osalawo otwale mukama wo mu obuyinza okumuloopa. Beera mwetegefu okufiirwa omusango. Abaana bangi bennyambyeko n'abalala bendabyeko, ebiseera ebisinga bigenda okunzika ng'omulimu agufiiriddwa. Ekirala beera mwetegefu okuba nti olinamu akasente akakuyamba okusula, okulya, okutransport, kubanga bino byonna abadde abikuwa mukama wo wamututemba obuyinza, ayinza obutasobola kwongera bikuwa nga bwewambye. Fuba okulaba nga mu kaseera ng'olinayo emisango ne mukama wo toyingira overstay, gezaako nnyo nga bw'osobola. Ekirala, biseera ki omuntu wakkirizibwa okuloopa mukama we, naddala nga singa aba avudde ku contract gye mwakkiriziganyako n'abivaako, sente zo tazikuwa nga bwe yazigamba, sente zo tazikuwa nga bwe bwazisayininga, tofuna dde off nga bwe wasayininga, kwegamba n'aviira ddala ku contract osobola okwekubira omulanga. Eriyo emikutu ebiri gavumenti gye yateekawo n'osobola okwekubira omubeera ng'oyambibwa. Emikutu ogusooka wakozesa Human Resource Department ya kampani yo. Bw'obeera n'obutakkaanya ne kampani gezaako n'ekukira Human Resource kubanga be bavunaanyizibwa ku ddembe ly'abakozi mu kampani. Human Resource Department yo gy'ebyonyola obuzibu bwo obaweemu akadde okugonjoola ensonga. Singa baba balemereddwa oba olina ate kati okugenda mu Ministry of Human Resources and Emiratisation. Emirates zonna eza UAE zirina labor policy y'emu. Zawula immigration, Dubai ina immigration yayo, Abu Dhabi ina Emirates ina immigration yayo. Naye bwe kituuka ku bakozi bonna bayina labor policies zezimu, era nga Ministry of Human Resources and Emiratisation yetwala Emirates zonna. Ministry eno eya Labour, kanjiyite Ministry of Labour, eyina department ekwasaganya ensonga z'abakozi ne bakama baabwe. Bw'oba ng'olina obuzibu ne mukama wo waliwo emikutu ebintu eyinza okuyitamu. Okukutu okusooka ye call center. Gavumenti yateekawo enamba 80060 eno nga ya okubako obukubi. Bw'okuba bajja kurisiivinga, osobola okuba kubuuza ebizibu ki osobola okulira. Enamba eyo 800, it is a toll free number, tosasula ssente. Bw'okikubako bajja kukwata babeeko ebibuuzo bye bakubuuza, Emirates ID yo, namba yo, visa copy, passport y'amannya g'ennamba ye y'essimu, basobole okubeera nga bayingiza omusango gumusi. Omukyala oyo oba omwami anaakukwata ajja kubugamba omunnyonnyola obuzibu bwo. Bw'onoomunnyonnyola obuzibu bwo ng'asobola kuyamba n'akubulira ki ky'oba olina okukola mu kaseera ako, ajja kubeera ng'asobola okukigamba. Okikole omusango gube nga guwedde, aba asobola okukulozinga. Awa ku essimu eyo
ayakuyamba kuyingiza musango mu system. Bw'abanga asobodde okugonjoola abajja kukulozinga, bwe kinaabanga kigaanye abajja kugwongerayo mu Department of Complaints mu Ministry of Human Resources and Emiratisation. Bano bajja kwongera okufuna essimu oluvannyuma lw'ennaku 2 okuva mu bwobuyinza mu department eno eya complaints. Bwe banaabanga basobodde okugonjoola omusango ogwo bajja gukulozinga, naye banaaba tebasobodde bajja kubanga bagongerayo mu Labour Court. Labour Court oluvannyuma ejja kubeera nga ebayita. Labour Court bw'enaabayita bajja kuba nga mutule mu nsonga ezo nga waliwo ne ba officials oba abakulu okuva Ministry of Labour babeere nga babatabaganya buli mukamaawo. Oluvannyuma kooti ejja kukola okusalawo okusembayo naddala nga emaze okutunuulira obujulizi ku ngeri zombi. Kooti tejja kulemerera kusala musango guno. Mukamawo bw'anaabanga akulinako obuzibu ebiseera ebisinga tewamaliriza kontrakiti era ajja kubanga naye ateekawo ensonga ze. Oba si kyekyo ayinza obutasalawo n'agamba nti kambireke n'akuta n'aba ng'asobola ng'omusango basobola okukulozinga buli kimu ne kibeera nga kiwedde. Ogwo gwe mukutu ogusooka. Engeri ey'okubiri kwe kukozesa website ya Ministry of Human Resources and Emiratisation. Ministry eno ojja gendayo ku link ejja giteekawo mu description awo, osobola okugenda n'odownloadinga app eyo. Bw'onaa genda n'odownloadinga app, n'osigninga app, n'oregisteringa, ojja genda okulaba ewali registering a labour complaint obeere ng'osobola okugoberera emitendera eginaaba omaze bulungi nnyo okujjuzaamu ebintu ebyo byetaagisa n'okuwaayo ebiwandiiko by'ojja okusaba. Ojja kufuna essimu oluvannyuma lw'essaawa 72 ojja kufuna essimu okuva mu bakulu okuva mu kitongole ekya Tawafiq. Kino kitongole kya Ministry of Labour kiyamba mu kurisivinga complaint ezo n'okubeera nga basobola okuzigunjula. Ojja kufuna essimu okuva ew'omukulu yakubuuza ebibuuzo bingi nnyo. Bw'anaaba nga asobodde okuyamba n'okubuulira ekyokukola omuzisa ensonga yonna ebanga egonjoolwa bajja kubeera nga bakikulozinga. Bwe banaaba tebasobodde bajja kubeera nga bongerayo omusango gwammwe mu Labour Court. Kooti ejja kusikedulinga, ejja kuteekawo olunaku ebayite ggwe ne mukamaawo, ejja kumusindikira message naawe ejja kusindikira message mugende mu ministry babeere nga bagezaako okubatabaganya wakati w'abakulu nga n'abakulu we bali okuva ministry. Mukamaawo ajja kuteekayo ensonga ze naawe oteekeyo ensonga ze. Bw'anaaba nga alina emisango gya kuvunaana olina okuba nga oziddamu. Bw'anaaba nga talina misango ensonga zijja kuba nga ziggwamu okusanga asobola okukulozinga. Kooti tejja kulemererwa kufuna kooti tejja kusobola kulemererwa kuggalawo musango. Lazima eba erina okukola okusalawo kwekumiridde n'ebeera nga esobola okuggalawo musango ogwo era gujja kubeera akagonzi. Aba nange olina abscond mukamaawo nga yagikuteekako osobola okwekulira omulango nibagamba bannaye abscond eno sigimanyiiko oba mukamaawo nga yasigaza passport oba ensonga endala nnyingi nnyo nga tobwetiridde gavumenti ejja kuba esobola okuja. Nina ssente zensasula singamba ndopa omusango nedda tojja kusasula ssente. Ebiseera ebisinga omukozi tasasula ssente okuggyako cases ntono nnyo nga okugeza watoloka oba olina bye wabba oba olina emisango emirala. Kooti eba eyinza okugombamu obwala ne bakusibayo emyezi ne bakufulumya oba ensonga endala yonna, naye nga kooti teyinza kulemererwa kubeera ng'esota emyezi ne bakufulumya oba ensonga endala yonna, naye nga kooti teyinza kulemererwa kubeera ng'esota engalo. So nkubiriza abaana emikutu egyebiri mu kukozesa ennyo. Bw'oba weetaaga obuyambi bwange naddala nga visa ya Abu Dhabi nsobola okuyamba ojja kunkontaktinga ku namba zange ziyaweza WhatsApp. Ngenda kuteekawo description mu Luzungu, abatategeera Luganda musobola okusoma description eyo mu Luzungu buli kimu. Ensonga endala nnyingi mbeere nga mutufolowinga mugoberere musubscribinge ojja kutegeera ensonga endala nnyingi. Kankome wano njagala mbere nga mbasiibula mubeere bulungi.